All right, Amanya Bampicha Yeko, the number one music analyst in Uganda. Mugamba mtabantu bange, tubadde tuludde okuwuliziganya naye nkomyewo ndowooza tutandikire we twakoma. Olunaku olwaleero nsazeewo mbaleetere obulamu bwa Herman Basudde. Herman Basudde mmanyiiko ki? Bangi mumumanyiiko nnyimba ze. Naye mwenna abasinga temumanyi byatandika bitya Herman Basudde okujja mumumanyi. Bintu bingi nnyo by'obadde tomanyi ku ssaalongo Herman Basudde omugavi. Olwaleero byendeese tutandise obulamu bwa Herman Basudde era ng'olwaleero tutandise ekitundu ekisooka kiyite part 1. Tusimbudde. Amanya bampita yekolera. Teweerabira okusubscribinga ku YouTube channel eno, okusharinga link ne banno bamanyi ebyafaayo bino. Herman Basudde yazaalibwa omwami n'omukyala Eliya Katende Kizza ne maama Namyalo Dimitiliye. Herman Basudde yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'ekkumi n'ebiri omwaka 1958 ku kyalo Bubondo mu ggombolola y'e Butenga mu disitulikiti y'e Bukomansimbi, nga mu budde obwo yayitibwanga Masaka disitulikiti baali tebannagikutulako. Okusoma kwa Herman Basudde yakutandikira ku Kibanda Primary School, oluvannyuma ne yeegatta ku Butenga Primary School era ng'eno gye yakubira oluku mutwe emisomo gye awo we gyakoma ku Butenga Primary School. Mampita yeekolera katweyongereyo. Omu ku bayizi abaasomanga ne Herman Basudde agamba nti Herman Basudde yali musajja mugezi nnyo, akwata ebimusomesebbwa era abasomesa baamwagalanga nnyo olw'obwongo bwe, anti teri ayagala kusomesa mwana musiru. Omuyizi omugezi asanyusa nnyo omusomesa era yatugambye nti agamu ku masomo Herman Basudde ge yasinganga okukolera ddala obulungi n'okwagala mwalimu ebyemikono, ndoza tukiyite art. Bwe njogera ku ati mulimu okuba ebifaananyi, mulimu okubumba, mulimu okuluka, mulimu okubajja n'ebirala bingi ebigwa mu kkowe eryo. Basudde yeegatta ku kwaya y'essomero gye yafunira obuyinji obungi olw'engeri gye yakozesanga obulungi. Eddoboozi lye wadde nga teryali ddungi naye yasobola okuligeraagetanya n'aliggyamu ekiramu. Anti Omuganda agamba nti omulema yamanya amagezi gasala ng'abuuka. Taata wa Herman Basudde omwami Katende kati omugenzi yali musajja mujasi era omu ku balwanyi ba ssematalo owookubiri. Kale olabye ekyobadde okimanyi nti Herman Basudde yavamu bamukwata mmundu. Omwami Katende nga ssematalo owookubiri awedde yalina mukwano gwe gwe bayitanga Brown Rogers, eyali mukwano gw'enfanfe, yali musajja muzungu Omungereza. Ssematalo nga yaakaggwa nga beesiibula, Brown Rogers yawa taata wa Herman Basudde omwami Eliya Katende Kizza ekirabo kya jjita n'amukuutira ebigambo bino nti, Katende, sirina kinene kyakkuwa okulaga engeri gye nkwagala, okulaga butya bwe nsiimye, bwe nvaluing ebbanga lye mmaze naawe. Singa mbadde n'ensimbi oba osanga ze naali kuwadde, naye kankuwe ekintu ekisinga okuba eky'omugaso mu bulamu obwange. Ekintu ekyo yali jjita. Yamukuutira nti buli lw'ononsubwanga, buli lw'onandowoozangako, tunulanga ku jjita eno. Jjayo osuneesunengamu butereevu, ojja kuba oyogedde n'omunywanyi Brown Rogers. Omanya bampita yeekolera, tukyagenda mu maaso. Taata wa Herman Basudde ye mu kumuwa jjita teyakitwalanga ekintu ekikulu, yakirabanga ekirabo kya bulijjo just wabula kumbe y'ensibuko
egenda okubulula famire ye. Munnange muzeyi nga sibanguguye kudda waka, wabula byonna abikola naye nga jitaye emuli ku mugongo waddenga yali tagirinaako nnyo mugaso kubanga n'okugisuna yali tagimanyi, just yali akitwalanga ekijjukizo okuva ew'omunywanyi omuzungu Brown Rogers. Jiteno tata yagikuuma nga butiribiri era mutabani we Herman Basudde kwe yayigira okusuna jita. Katweyongereyo, Basudde okusuna jita kwamusingiranga embaga etanyumye era mirundi mingi maama we yagikwekanga anti ng'omulenzi takyalina kyayagala kukola waka. Saawa bina ali kujjita mwatunga obudde bwe obusinga abumalira kujjita waddenga yali tannagiyiga bulungi. Kye ndowooza nti kye kimu ku kyataataganya emisomo gye. Wakati Basudde mu kuwakanyizibwa maama we, taata yalinga mabega we era mirundi mingi taata yayombanga ne mukyala we maama Nanyalo nga bw'amugamba nti ye owaayi bw'ova ku mwana wange. Kwega ye taata alinga eyakirabirawo nti ono omulenzi jita gwe gugenda okuba omulimu gwe. Mirundi mingi taata w'amani yamugambanga nti mwana wange nze nkukkiririzaamu era buli lw'osuna jita eyo kimpe ssanyu, mmanyi jita eyo lunaku lumu erifuuka ennunuzi gye tuli. Kino kyataataganya nnyo okusoma kwa Herman Basudde era kigambo bitabo nga takyalina budde bwakyo anti saawa bina ng'abeera mu kusuna jita omuwaka nga takyamukola bulungi obudde bwe obusinga abumalira ku jita, omulenzi nga takyalina budde bwa bitabo, takima mazzi waka, takola ki wabula nga ye saawa bina jita. Bazadde b'omukulu Herman Basudde bawalirizibwa okumujja mu ssomero nga tannamalako kibiina kya musanvu anti nga ne ssente zibeekubyampi ate nga ne gwe baweerera balaba takyalina interest mu kusoma. Ebiseera ebisinga alina byajjita. Okuyimba kwa Herman Basudde yakutandikira ku kyalo era ku kyalo buli waabeerangayo emikolo ng'agenda ne jitaye n'asanyusanga abantu, wabulanga Herman Basudde tayimbira ssente. Herman Basudde yagendanga ku kyalo n'ayimba waliyo obubaga n'ayimba, teyafunanga wadde olwataano wabula kyamwongera obuganzi ku kyalo nga n'abawala bamwettanira nnyo. Basudde yatandika okusomesanga banne jita butya bwe basuna jita, butya bwe bayimba. Wabula kino tekyasanyusa bazadde b'abaana abo anti jjukira ebiseera ebyo omuyimbi yayitwanga Mudongo, that's why we yali atandika mu luyimba lw'olwatuka introduction yali nti ebiseera biringa n'abayimbi bavuma balangirwa obwavu n'obugwenyufu. Kino nkiggumiza n'amaanyi kikakasa endongo si yono nabo bawatondebwa. Basudde yali akoona abantu ng'abo abaamummanga abaana, abaakubanga abaana baabwe emiggo olw'okuba bali ne Basudde. Bayizawe mu budde obwo Herman Basudde ng'asomesa bavubuka banne gwabanga musango eri abaana abo ne bazadde baabwe, gwabanga kusika mu ggwanga giba miggo okola ki n'omuyaayi kiweerabira abayimbi baabayitanga Badongo. Herman Basudde ng'atandikidde ddala okufuna erinnya ku kyalo bavubuka banne tekyabasanyusa, n'abakazi abalala abantu b'oku kyalo ab'emitima emivundu anti nga Basudde afuse Basudde ku kyalo Bubondo n'ebitundu ebiriraanyewo. Abavubuka nga tebakyakwana buli muwala Basudde bannange y'omuntu akola atya, bwe batyo bwe beebuuzanga amannya bampita yeekolera. Katweyongereyo, lunaku lumu mu mwaka 1980
Herman Basudde yagenda ku kigo kyewaabwe gye yayimbira oluyimba amajini geetala luno. Waliyo omukolo ku kigo. Herman Basudde yakuba oluyimba olwo, abantu ne basanyuka nnyo ne bamufuuwa ssente zaatalabangako mu bulamu, era Faaza yamugamba nti ruddemu emirundi esatu. Nga lumusanyudde nnyo. Herman Basudde bwe yakuba oluyimba olwo, abantu ne batandika okumutegeera ennyo, ne yeeyongera obuganzi, wana ab'effitina beeyongera. Nakulabira abantu ab'emitima egyavunda bwe beeyongera. Mu myaka gy'ekinaana, omwami Herman Semakula Basudde yagwa ku kyokya kyekiriwa. Mujjukire nti mu myaka egyo twalinawo olutalo lw'ekiyeekera wakati w'abayeekera ba NRA abaali bakulirwa omwami Yoweri Museveni Kaguta nga balwanyisa gavumenti ya UPC eyali ekulemberwa Apollo Milton Obote. Herman Basudde yateekebwako ogw'okubeera n'emmundu, ogw'okukolagana n'abayeekera era nga y'omu ku bali n'emmundu. Nakulabira Herman Basudde baamunonera mu bitiibwa ebiyitirivu nga patro zikaaba obugombe, ne bamugombamu obwala, ne bamubuuza emmondo gy'eri n'abayeekera. Biki ebyaddirira? Tosuba obulamu bwa Herman Basudde ekitundu ekyokubiri. Amannya bampita yeekola the number one music analyst. Tusisinkane mu bulamu bwa Herman Basudde ekitundu ekyokubiri. Biki ebyaddirira? Herman yasimattuka atya ekibambulira? Teweerabira okusubscribinga, okusharinga n'okuclickinga on the bell notification. Nze yeekolera, tusisinkane.